Awe bali nyo aniwa lukatamba. Ngabo esebele kola ya February wa Sunday. Chituize tubeira mune mbozi za fesenja ulo. Ngatuo gila kusonga ze takanga wa istambula. Chichi, chinzo kukolebwa, chinzo kuyambako, kulabanga. Milele mbeji no kutakajigu wako. Nga abasenze kone banani nitakababela nitakali ya wimumilembe. Wakato mchisela nga ne government teka teka okule tainongo selizempia. Ze agalo kukola musonga ze taka. Ezi zenga zi wakanyizibwa wakulembeze kumitende jinja ulo. Obodi ya wanga basi nzira kumutima, obane ngeri nungo sezazi nyojezile tetuwa mu. Tuwena kuba tuogela kono mba kumchala wadi sikutie Kayunga, ili yaliko minister uwe songa zibita kamuguanga, kona libo aida Elios Nantaba. Atusigile kwa kuchifana nyuku songa zeta kazi na ludenga gugula na babibe taka na kusinga damli sikutie Kayunga. Atuwe kwa experience musonga zinezeta kana ichie chinzo kuwela nga chikolewa, ukuwela nga milele mbejigwa wa. One botu kwa niliza maulega fagesigika? Nangi mwente so. Mwale kuncha alirako ku mumakaga angi. One bolabye maulega fagetusio senago, musonga zataka zezifuse zetaka. Enaku zinongato cha uli kikanyo musonga zetaka? Omanyibu obanga emilimu joko la jagwanga. Engeri jowuli kikwa si engeri jowuli kango okola mirimu ja kitundu wakati tulina liwa gwanga songa byenkola bilina broadcast line biragibwa ensi yonane biraba naye kati nwanirira katundu kebayita Kayunga district so lusi Uganda tetaga kubiraba so luli waliyo ino kubiraba. Obuzibuva kuchiche chileta kubanga bulichisanja, uwana nabataka bulichisanja. Watoka nukutu mama Kayunga luataka? Mamba, amtanga mama taka. Ensonga ye taka, amazimagali nti nene, nukutu singa, uboli yao, tujisanzeo, atero uboli yao, tugena jire kao. Kumange bia faiwe bidi, bize bidaga, engedi. Ensonga yettaka gyekyusa ne zi government gyereta ne obugugulano oba gyereta insecurity mu ggwanga bw'osoma ebyafaayo bya Uganda okuva eddala mu 1990 ng'endagaano ya Buganda ne government za bafuzi b'amatwale eza Bungereza obugugulano bw'ettaka bwatandika okubeera wakati wa bannannyini ttaka n'ab'ebibanja ebiseera ebyo. Lwachi kubanga wechibanja yawuliranga nga isiwe bubi ono nanyini ttaka amugamba nti ku ekaze mwanyi zolimye 10 bono malukungula nja twala ko 9 nkulekera ko 10 ne waberawo kunyigiriza era ebyafayo tutegeza ati ne waberawo okwekalakasa awo governor yali afuga awo kuluda lwa matwale natekawo eteka libaita envujo and busulu oba busulu and envujo lo nti nanyini kibanja osasule owetaka obusulu oba envujo naye ng'oli ku ttaka lyo olikozesa mu mirembe ate nga tolinyingirizibwa enkola eyo netambula mu 1995 awo nawo ne wajjawo ekibaawo ne wabeerawo land reform endala Lukui mulu endanka aga musanvu. Mituja chenda mwetano. Soko leke lukui mulu endanka aga musanvu. Obote na ina agamba. Kakati itaka yonaliona. This is some government. Mailo kendanka jeo. Oina yene yemkule neyone ele ten chuka chuka. Lukui mulu endanka. Musanvu mwetana amini naja. Na agamba kati yoto chalibia Mailo. Na abiwela. Hey, funalizi ya miaka chenda mwenda. Bwe gwako gendo ojize bujabu onobo chali mulamu. Nete chali aina chapa. President Museveni ne watu kide. Na hina leta Land Act. Tuine ya kumi mruenda, chenda munana. Nituya ne ya kumi bidi. Agwenda guna mateka. Gwenda gafuga byataka. Gawo we kibanja obuyinza okozesa ekibanja kye ngano we taka woli. Naye era obugugula n'obuganya okola ki okugwawo embeera y'enkozesa y'ettaka embeera y'okubeera ku ttaka embeera
kula kulanya ani ayino kula kulanya wechibanja sikirizibwambo kusimba mwanyi zange embere yonge de maso no rancho nakati government elimu kutema mpenda tukole chi kubanga kati lero landlord bwagula ettaka tagala ko batuze fe wa feka yunga walwe ttaka lya liyombia yali kama kalu 10 no musobyo waliwe yaligula amakago na 10 ne bagatekera omuliro abasi wabasibwa abatibwa era liyombia family elimu mu kibuga ebona abona ttaka lyakola chi lyagenda so ebintu ebicho sikayunga wokka amateeka onalebo gayisidwa omenye yo nali naje gaze ne gayisibwa akadde kano tuweta gateka dala okutereza ebiriwo kungeri jo menye background yago tawali chiteta gateka munsi nandi gambye nnongosereza kulongosa gaga kola chi tutulwe tugambe che kiremye okusoka che kiremye nangi nitaka gwemba demanyi ampisiza atye mabega atono mupyali guze kati ampisa atya kubanga oli omukadde gwe nalimanyi naberanga kutakalie nendi kozesa nenzikako nenteka kebijja nenteka kuno enkula akulana ono olera kugamba nyabo eko ina meka taro njagala ko nya kulekere tya era obo oli awo ne polisi neja ne grade nezija enyumba ne bajikona obo olusi ne baku kugira ne bakulekera ka kayumba ne toilet ne bakulegera ko ne wali manju then ekanya ne bazikola ki ne bazitwala muri tuulira okunyigirizibwa eri oyo eyakera n'alima n'apakasa n'akolera ekibanja ekyo kubanga era n'enjuga ne mama wange leero w'emyaka 8 mu mukaaga n'omugambe ekibanja ekyo wakifuna otya nagamba nalimanga pamba n'enkuŋŋaanya sente n'engula ekibanja kino leero landi road ayagala gye agambe nti mpaka ekitundu nkikole ki so nga nti yebba kibbe yakikolera muntu oyo ze obuuziza twetaaga tteeka ddala amateeka weegali amateeka weegali ate gamala only that tulina abatakwatibwako tulina atakwatibwako yenga bwaba yagala ettaka lyo alyagala era nalitwala wegambe tteeka ne linajja nga bana batakatwa ne bwe linajja nga amateeka tegakola amateeka weegali naye amateeka gakola ku Nantaba ne gatakola ku gwe okay gwe ettaka likwata nenze terikola ki waliyo Nantaba gwe kwata yenga bwa jagali takalyo alitwala ne police ne muyamba patron ezimwerekera emuliza police ne zimwerekera najja na alitwala oba kusibana kusiba nokufa bambafudde atego mtu itakwatibwako tayogerwako tagambwako wamala lino nakwate ddala oyinza kwekaga character ye kayunga yeri mukubbe take mubende yebonyabonya bina kasongola yebonyabonya neye takola ki tagambwa ko nolo chene bondo leta amateeka manji nga tuchaina yo abatagambwa ko nga basobola okukola buche baagala nga omukono gweteeka tegwina kigu bakwatako omala biseera kuna bo bagamba ati tebakwatwa ko mateeka tuna ministry byetaka tuna Uganda Land Commission tuna district land boards tulina police land division tulina state house land division tulina court land division ebyo nanga webili amateeka gali magatokola waliwo ulide kubagenza okubetaka ne bagamba a order from above no police nagamba honorable nze na yamba ku bantu mataka na ye ulina agenda ne grader ne police ompolice nagamba order from above chitegeza ne police enforcement unit eyandi badde taso munako naye kugambye honorable sinze enkola kino nakolanga ne ba DPC banji DPC nagamba honorable nange bandagidde okitegera etteeka limanyi naye bamulagidde kino kyabateeka muki mu nkola ani mukama awe amusingako kayunga twakafirwa ebibira bibiri bigenze nekyo kusatu kigenda genda kubanga waliwo ababyagala deni babyagala bitako n'ebikajjo kakati bwabanga omupolisi wa Uganda nga tulina ne Environment Protection Unit ngesobola okutunuulira zigreda nga ziteeka wansi ekibira ekitayamba kayunga yokka ekiyamba Uganda yonna
Wetuwagere ebitundu ebimu kayunga katibiri mataba. Tuwetula wanga kumataba kwe gacho, uchanga tuwera umu kayunga. Na hivi la wabisana uo, amazi kira nisokula chi, tegaina, tumanyi emiga soje emitife nate, tujimanyi. So obutonde, tugena tubukoze chi, tubuonona. Kato mpolisi watuka ku extent ya gamba honorable, na angi saga la chibira chino chisanyizi wewo. Na hiyo nina order. Kubaka gulandia yu nao nalibujo wade ya mateka, gatakola, begatakola ko. Omuntu ogwachikira weka yunga mparlamenti. Government ya yanju la land reforms. Okule nongo seliza. Mubachikira memuli naba ine takali ya Mailo. Awa uli lato boli ya government, weleta land reforms. Igenda kuliba tuwa lako. Okule tenongo seliza mpya. Oyimiride wako land reforms. Kakati... Fena fena chichari, buchari lugambo, nti government edita land reforms. Yes. Kubanga tenazili ita, na manzima gani chitewali yali na kopi, ya reforms ezo, esaa wazino wenjugida. Tenaba kuja mu parliament, enongo selize yu, yugiru wako kati, tetujirina, yalasi sora kukua, chiruozo change, elie chinduchesi nabakulachi, kusoma, tajina tuka mungalo zange. So chibera chichamu nze bwe njogera nti kino che change chendoza nga Nantaba atenga sinaba kutegera government chichereta echimbo siza chibuze echo tingera le minister webyetaka wasobola okufuna ekifananyi ekyeggwanga lyonna nti mu Buganda tukozesa my land mu eriwa feo mu northern baina che bakozesa customer so gabana che bakozesa nayo kusinga imvuvu muziri nnyo ku Mailo land system. Wajira mamubuzi buchi? Njaga lako gara chigambo chino. Kambabuli de etaka liya Mailo land. Dero eliri mu Buganda region. Basically, kubanga nebu nyoloji eliri kati. Neo lo kubanga chiri nyo wano. Mu Buganda wuchata andikirira wuchisingo kubeda. Ntiba nanyi nitaka wano bali ku Mailo land. Njaga la mujukire chintu chimu. Buganda... Esenza. Buganda esenza zomu soga. Esenza zomu choli, omulango, omuteso. Na buligwanga liyo na liyo na liyo wano. Omutesa kilizi woku jie Buganda na agula Mailo land. Na teka kwa famu na zimba kwa ni nyumba. Nomu soga buatio. Norecho umulekerawo kuroza nti etakali ya Mailo land. Singo mtu walese teke lirikosa akosa Muganda ika. Nchidem, omutesa aguza wanitaka. Monoi se teke rigendo nyigiriza Mailo land. Aja kuja echisonga nunga ratana chijayu. Bonoi te teka eri nyigiriza Mailo land. Tenure system. Omu soga aguze wano. Yajok soko okujirayo. Embazi. Nunga ratana chijayu. So, etaka lino. Eri ya Buganda lisenze zabuli guanga. So tulekerao chiteka kufefeka. Nchigenda kosa Baganda fefeka. Luoza ni kumulanga kuli nanyi. Yaligula. Uchitekede. So chitukwata kofenangaba na Uganda. Elama tunaba tuchitesa ako. Ya tuja kutesa fenga Baganda. Tuja chitesa kofenange guanga. Luwachi kubabuli guanga. Omulanga yeba kawano. Okumba Monday paka. Friday. Saturday ni Sunday na dayi wabu irangu. Na alambula kubaka debe. Wano wewa kulachi? Abana wewa kulide, wewa somede, nolulimbe wabogera luchi. So, sinaba tegeachi jamu teka, nebo chibanga checho. Bonaba chiroza ako. Muroza kunsongeyo, nti Mbuganda tewali wa Mbuganda ika. Atesi Mbuganda ika ya ina Mailo land. Webanga ye intention. Nebo wetaba yeyo. Gatuma iliza akasembayo abatu ayo kanyuge nako zino bakulaba mukaguli wewoza ko ogenda mama taka agenda bili bitali nako zino gatuma iza mufunze chiri chitya bampa bide misango minji okulonda bwe kwagwa ne misange esatu mukoti nino msango bampa bya sasoma zine mukazi wa degree ate ye makerere ate sidanga ko mu class uchanga tandika kusoma oli de naye okulwanyisa ba mafia kunsasudde bintu binji Nchuo mtu asolo teka senti. Na agama headmaster wani kebaluwa wigano mwalo nutasumira kwa wano. Yona bikole dua. Ndazigenze mnyunebu senti.
ba destroyinge obuyigirize bwange naye ekirungi tuyina very credible institutions esobola okukuuma ebiwandiiko by'abantu ekyo nkyebaliza UNEB naye ninda nsala ya mulamuzi naleese certificate yange ya O-level neya A-level neye Makerere University byonna nabitadde mu kkooti ninda nsala ekirala bampabidenti nagulirranga abalonzi n'ogwo omusango ogwo gukyagera mu maaso era nenkyandi mu kkooti nagwo ni mukama yamanje gunagwera era ne bampaabira nti nabba obululu naye ekinneewuunyisa we natuuse mu kkooti okumbuuza obululu bambuuziza basirikale nina bameka naani yabampa bamaze nange ebbanga kibi bye bambuuziza mufe ky'okumbuuza obululu nakola ki naye byonna biri mu kkooti katulindi gye binaggwera njagala kusibula ku bannakayunga basibula be kayunga bannagaliraaya prime minister omukyala nabbanja jjo kutulambulako ku Friday eya wiiki eno yennyini etandise mwenna mubeewo okumwaniriza kubanga jjo tulambulako embeera mwe tuli ekyokubiri wabaddeyo obubaka bw'abafiirwa e Kayunga ebwebagambye mu Nantaba ye yabuweereza bane sinaweeza ku bubaka bw'abafiirwa b'e Kayunga waliwo abafiirwa mbategedde atoyenzanyo honorable Aida Nantaba ambako omukyala w'e Kayunga yaliko minisita w'ensonga z'ebyettaka mu ggwanga nga tusigira ku kifaananyi kwogera ensonga z'ettaka gye zitambulamu naki ekisanyo okukolebwawo okulaba nga embeera eno emalibwawo nga tewaliwo kusikamubwa kw'amaanyi kakuze wani walukatamba kongeo na Ageesigika nze Robert Nestrick.